Olunaku lweggulo yali mu DP LD Mayor Kampala Salongiti Yasiru Kwago yasoza ekibiina ki FDC oluvannyuma lw'okumala emyaka gisoba mu 10 ng'atalina kibiina kyetengeredde kwe yeekutte. Lukwago yategeezezza eggwanga nti abadde tekyalina kyakola okuggyako okugatta ku kibiina kyategeera obulungi era kyazze akanya nakyo. Wadde Lukwago abadde ne banne bangi abagwa mu kkowe lino okuli omubaka wa Lubaga North Moses Kasibante, Betty Nambooze Bakireke akiikirira Mukono ne Allan Ssewanyana na Owemakindye mu FDC yagenze yekka. Olwaleero Lukwago abawadde amagezi okufuna ebibiina kwe bikwata kubanga DP tekyali ku nsonga z'abantu. Nti muyaga guno mu mbeera nga bw'efaanana naddala ekyagudde mu nnyumba yaffe ya DP kyaleese ensasage y'amaanyi era abantu bangi babunamiwabo. Mu DP abasinga bonna babunamiwabo naye mu kubona emiwabo ffenna tetugenda kuggwera mu nju emu. Mu kufuluma awo emisinde kino kibi buli omu agenda kufuna ennyumba gye yeesogga. Tugenda kusigala n'olutindo olukwatagana kuba embeera etunyiga mu ggwanga y'emu. Onategeeza Terefayina nti okwegatta ku kibiina kyabadde kyetaagisa nnyo okusobozesa ebibiina okwegatta mu kulonda okujja. Era Lukwago asinzidde ono n'agamba nti gye okusigala ebweru kyabulabe nnyo mu kaseera kano nga bannayuganda baanira okugatta amaanyi mu kalulu ka 2021. Buli afuluma mu DP nze sijja kusalirawo n'obooli ne buli omu abeereko ekibiina kyayingiramu. So bino ebibiina byebigenda okukola ng'amasiga agagenda okuleetawo olutindo we tugenda okutambulira olujegere. Nti Lukwago ng'ali independent kikaluubiriza abaaliyagadde okukolagana naawe mu struggle okuba nga bakola enteekateeka entuufu. Naye bw'obeera mu kibiina musalira wamu ng'ekitole. Kakati tuli mu nteekateeka, tuli mu nteeseganya. Ku mulundi guno enkola ya kwesimbawo bwannamunigina eyokedde okufuna ebizibu by'amaanyi era tejjumbiddwa nnyo ekiyinza okukosa ebibiina binnansangwa. Lukwago era akulisizza nnyo ekisinde ki People Power okugunjawo ekibiina ekyetengeredde tikyakwanguya nnyo enkolagana mu kalulu akajja. Era nze nasanyukidde nnyo ekya Honorable Kyagulanyi okuteekawo ekibiina kikwatagane n'ebibiina ebirala. Those different fronts, I mean parties, to create a common front. Nti People Power chigenda kusigalawo ng'ekirowoozo ng'ekisinde ekitugatta ffenna bannankyukakyuka. Era twabategeeza nti People Power egenda kubeera People Power Coalition oba Alliance. Tukyali mu bigere bye bimu ne bannaffe be tukolagana nabo abava mu bibiina eby'enjawulo. Bw'abuuziddwa batayinza kukwata bendera kibiina ki FDC singa wandibwako eddusa okwetikka omusalaba guno, Lukwago ensonga eno ajogeddeko bw'ati. I am just one day old in FDC. Wait a minute. I have not settled in my new home. I'm still even being inducted on how to handle party matters. I just got the party constitution yesterday. That's what they gave me yesterday. And the platform and everything. I'm still internalizing all that. Bino ebijjidde nga banna DP abigatira mu DP block bamazidde okulaga bwe basuubira okwegatta ku kisinde ki People Power so nga n'ababaka kuli Allan Ssewanyana, Kasibante ne Betty Nambooze bamazidde okusinkana omukulembeze wa People Power Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bonna bagenda kufuna ennyumba ze bagenda mu abamu bajja genda mu nyumba emyufu, abalala bajja genda ludda wa mu bulu, abalala bajja genda ludda wa, naye buli omu gy'alaze tuli mu lutalo lwa kwenyumira. Era sirina tabu na muntu yenna kubeera mu kibiina kyanjawu, naye olutindo olugatta olugenda kubeerawo yagala gan olw'okulaba nga twejja mu nvuba. N'okutuusa olwaleero tekimanyiddwa oba Lukwago wakuddamu avuganya ku lwaloodi mmeeya oba nedda. Robert Mwanje, BBS Terefayina, agesigika mu ddiiro lyo.